inspiration, and the best broadcasting around town. KKTV. The global experience, the might, the power, and all you need with KKTV. We are your broadcasting experience. You are watching KKTV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Buli atuuka ngo sharinga. So katufune update eno. Buli atuuka sharinga. Buli atuuka ita munno. Tuli mu lutalo mwebase. Tuli mu lutalo mwebase. Bebakira mu lutalo. Mwango tuyise update eno. Mwebakira mu lutalo. Tuli mu lutalo mwebase. Sharing a video. Tuli mu lutalo mwebase. Sharing ita munno. Head teacher Lumbuye updates. Sharing ita munno. Tuli mu lutalo mwebase. Rachel Ruzizi. Hi. Tuli mu lutalo mwe muli mu kusomagira. Allahu akbar kabira. Muzukuke dictator ali mu meeting ne akandiho simanyi bakandwa naho simanyi bandikandiho. Dictator ali mu meeting ne bakandiko bogera kukujjayo muganda wa fetaki ate mwe mwebaka. Muzukuke tuyisewo baka buno. Sharing ita munno. Mubazukuse. Tuli nnyo Daddy Patricia Nachidde. Tuli mu lutalo mwebaka. We are fighting a dictator. Dictator ali ne bakandiho simanyi kandaho. Bali mu meeting ne bakandaho. Ba planning extradition mwe muli awo mwebase tulo. Muveyo. Muzukuke. Mwangu togere ensonga zino tugende nammwe. Mwebaka mutyanga tibo habulu ali ateesa kuzza muganda waffe Uganda. Jajja tibo ali apulaninga kuzza muganda waffe Uganda mwebase. Muzukuke sijja bikkiriza ebyo. Tuli mu lutalo. We are at war. Musule bulungi. Nantume ogenda wa. Musule bulungi. Nantume ogenda wa. Kicho otegeeza tusule bulungi. Twebaka biki mu lutalo. Namata Edith kwe tuli. Nantume nnyabo toyina gy'olaga. Nantume otusubire ntusibula. Bumusule bulungi. Nantume nnyabo toyina gy'olaga tuli wano. Tuli mu lutalo. Nantume komawo tuli mu lutalo. Eno si repeat. Eno si repeat. Eno si repeat temutya. Tajja kuddayo. Rachel Ruzizi. Yes.
muzuuke mba update banengende nange tuyiye ebirala muzuukuke mwebaka biki tetukyebaka esarwa nantume yes musharinge mba update tugende tukole ebirala Twitter tulinze Facebook amapesa gatulinze eri okutakula ku account z'abasajja Sarah Shim bannange update eriwo ku muganda waffe okufuna eddembe lye mwasuze mutya abali e Uganda mwasiibye mutya abali mu North America abali Canada mwasiibye mutya abe China good morning bannange ekigenda mu maaso we butuukidde essaawa eno aba Middle East essaawa ziringa 8 eyo mu Middle East bannange we butuukidde essaawa eno nga tuli mu nteekateeka zonna ze tusobola okubanga tusecuringa eddembe lya muganda waffe era wenjogerera wano bannayuganda abali e Boston, Massachusetts beekozeemu omulimu ng'olunaku olw'enkya ku ssaawa 5 ez'okumakya bagenda ku consulate ya Turkey wano mu Boston, Massachusetts abasobola mwenna ng'obeera mu America please you can get there waliwo consulate oba osobola giyita embassy ya Turkey wano mu Boston, Massachusetts mu America mu Massachusetts mwenna abali mu Massachusetts please mubeereyo ne oba toli mu Massachusetts ne bw'oba oli New Hampshire ne bw'oba oli mu Maryland ne bw'oba oli wa please ne bw'oba oli Maine please making sure nti weegatta ku bannayuganda banno baganda baffe bonna abagenda obeerayo please tusaleko tulandire muganda waffe Kajubi Fred Lumbuye Kajubi an attack to one of us is an attack to all of us kati wenna ali mu America ng'osobola please okuva ssaawa 5 paka ssaawa 8 that is only 3 hours ku embassy ya Turkey mu Boston downtown address yaabwe eri 31 St. James Avenue Boston mu downtown 31 St. James Avenue Boston zip code eri 02116 the zip code is 02116 please buli asobola kola ekisoboka kyonna okubanga otuuka ku 31 St. James Avenue e Boston the zip code is 02116 tubeereyo gwe ayagala okumanya ebisingawo kuba ku namba y'essimu +1 345 506 7843 please bannange tuli mu lutalo kyovola bateri kwebaka sawa yona update ebeerawo ng'eyingirawo teri tulo teri kwebaka update yonna etuuka nga tugiteekawo no sleeping nze nganze omuntu missing ekigula lujje mullo so please teri kwebaka baganda baffe fenna buli asobodde
tugwere ku embassy ya Turkey e Boston downtown 31 St James Avenue mu kibuga Boston. The zip code is 02116. Please tubereyo mu bungi tulwanire muganda waffe. Nkimanyi nammwe muri wano bangi abanyumirwa ekiggula luggi. Please omusajja alina okuvaayo alwanire baganda baffe, alwanire ettaka, alwanire Mairoland. We need him on board. Mukitegeera? Nkimanyi bangi muri wano nammwe munyumirwa ekiggula luggi nganze. Please. Mukitegeera? Waliwo abantu kwegamba, waliwo abantu betuli nabo mu struggle. Naye nga yo okwogera erinnya lya blog omulala waakiri omutta. We have such people. Oba activist munne. Tulina abantu we batyo bangi nnyo. Nga yo okwogera erinnya lya activist omulala ku page endala. Lubanga lutalo. Ku the updates online page tukivumirira era si enkola yaffe. Wano buli muntu oba oli wa fire page, oba oli wa ki, oba oli wa page ki, ku the updates online page kasitoba ng'oli ku cause. Nga tawagira tibuhabulwa, you are part of us. Ne wali abantu abali mu struggle betulwana nabo naye nga ye yateeka muno olutalo. Lwaki gundi alina following nene, lwaki gundi alina viewership nene okusinga nze. Ku the updates online page tuvumirira omutima omubi ogwo, tuvumirira omutima omunaku, tuvumirira omutima omukopi ogwo. Ndi lwaki gundi alina following nene okusinga nze. Wano tukolera wamu, tukwatira wamu. Dictator atufenkenyeza wamu. Okitegeera? Fenna dictator atulira wamu tulinga nsenene. Kati gwoba ozimba akasajja, this is not the time. Soka tubizze bali. Okitegeera? Soka tubizze bali. Ekiggula ddowa buli omu akimisinga. Nkimanyi bangi aba missing ekiggula ddowa. Muli bangi nnyo aba missing ekiggula ddowa. Okitegeera? This is not the time for division. Musimanyi nze sijja kwogera ku page ya Gondi. Musimanyi sijja kwogera ku Gondi. Sijja kwogera ku Lumbuye. Biki. Aina following nene. No. Ezentalo zammwe musoke muzisse ebbali. Okitegeera? Kati abali Uganda ozokusaba aki. Ate abo dictator basinga okufenkenyeza ddala. Abo abalinako obusungu. Abali ekyaddondo dictator abalinako obusungu. Enamba y'essimu eri 0 eri +1 345 506 7843. Please, let's be there. Nga 10, that is tomorrow on Tuesday. Nga 10 ogw'omunaana fenna okuva ssaawa 5 paka ssaawa 8 ez'emisana, okuva ssaawa 5 ezakalasa mayanzi paka ssaawa 8 ez'emisana tugenda kubeera e Boston downtown 31 St James Avenue, zip code eri 02116. Kati gwa agenda okujja n'obutwa oba agenda okujja ne intentions endala totawaana. Gwagenda okujja n'obutwa toli invited. Gwagenda okujja okuspyinga toli invited. Agenda okujja okulabiriza you're not invited. Kubanga emitima gyakaluba. Ne b'ospyinga ku bannayuganda banno naawe ogenda kufa. Okitegeera? Ne bona abannayuganda banno obutwa naawe ojja kufa. Ate pa abamu tugenda kufa bukadde. Tulina okunyumya ku struggle eno mu 264. Mu 264 tulina onyumiza abazzukulu. Twalina wano omusajja nga bamuyita Tibuhabulwa ne yeefuula ekirala wano. Mu 264 Tibuhabulwa bajja kuba bamwogerako bwogezi. Kati ffe mu 264 tulina obbeerawo tunyumiza abazzukulu nti bane twalina wano essajja nilitwesibako balita Tibuhabulwa. Okitegeera? Mu 265 awo tulina okunyumiza abazzukulu
nti bannange twalwana olutalo so wetuli tetugenda kufa waleeta obutwabo buleete ng'okimanyi tujja kukuswalizaayo gwajja okuspayinga jangu ng'okimanyi tugenda kukuswalizaayo. Watching live from Karamoja, Grace Namatovu. Karamoja? Grace, are you serious? Which part of Karamoja is that? Because I've been to Karamoja sub-region. Grace, aren't you lying? Aren't you in Dubai? So, basebo ne banyaba bali ku the updates online page. Please and please. Please and please. Fenna tubeereyo. Tulwanire kablaza. Ave mikono gyaba tujjwabo. Kale mudde mwebakemo katono mumulemu kachati naye obudde buli kumpi kukya. So osobola ogenda ku Twitter nga wozukusemu ku kachati, osobola ogenda ku Twitter noteekayo tweet bbiri noyoka webaka. Human rights, UN human rights, ne UN yennyini nabawadde zigundi zi Twitter handles ezo. Please mugendeyo retweet muretweetinge nga mu hashtaginga muganda waffe Kajubi Fred Lumbuye. Tetugenda kwebaka tulo update newe ejja ku munana za kiro tujja zuka tugibawe. Eno updates online page ekola 24/7 tetuvaako. Eno bagita the updates online page ekola 24/7. Kati Mr. Update yebasemu awo 5 hours. Kati nangenda kwebaka mu 2 hours nga Mr. Update alibawo update. Apollo abawe update awo sweet Apple nga nange nebasemu 2 hours and a half nange nzuke nkomeomba update endala. So an updates online page tetwebaka oba webase ng'oli akwatamu okitegeera. Tuli mu lutalo mwe muli emusumagira. Get serious. So bana updates online page, please encha tugenda kubeera e Boston ku demonstration ya free Lumbuye Fred. Tuesday, the time is 11 a.m. to 2 p.m. At the Turkish Embassy in Boston. The address is 31 St. James Avenue, Boston, downtown. The zip code is 02116. Please, we're gonna be there. We're gonna fight for our brother Kajubi Fred Lumbuye to be free. Stella Juliet, sina kusibula. Where are you going? Please, let's be there. Let's be there and fight for our brother. Wabula muntu vuga speed. Chei. Mukati. Twebake muko. Linda ko kwebaka. Guys, those who are in Massachusetts and those who are around Massachusetts, New Hampshire, Maine, and also other states around Massachusetts, please join fellow Ugandans at the Turkish Embassy in Boston in the quest for freedom of our comrade Lumbuye Fred Kajubi. We're gonna be there. Please, if you have bad intentions, don't attend. Don't bother to come. Please, we beg you. We kindly, with all due respect, we beg you, don't come if you have ill intentions. Hey, Aisha. Nanga imise chigula doa. Chitegera. Amina Nakato. Tomorrow we're gonna be at 31 St. James Avenue,
in Boston, Massachusetts. The zip code is 02116. Gye tugenda obeera for the demonstration at the Turkish Embassy in Boston. We are going to demonstrate for our brother Kajubi Lumbuye to be free. Buli kimu kye tulina okuba tujja kikola. We have to exhaust every avenues. Every avenues, all the avenues must be exhausted. Ezokulaba nti Kabulaza afuna freedom ye. Is entitled to his freedom like any other Ugandan. Okitegeera? Finakilav. Okay, we are coming. Thank you so much. Mwena, please. It is only 3 hours. Nebo jana obera 2 hours. Nebo obera 1.5 hours. Nebo obera 1 hour. It is okay. Tunogenda wetu batekeke embeera for 3 hours tutuuse ensonga yaffe. Babiwulira babiraba. Tukimanye ekyo nembeera abantu 10 babalaba. Nembeera abantu 3 babalaba babamanya. Kubanga mu America zense ezisinga okubeera ne security mu nsi yonna. So buli wobeera wonna nga mukuŋŋaanya abantu 5 mukutte ebipande baba notisinga nti we muli. So tonyooma bu numbers mbusimanyi tugenda beera 5 tugenda beera 3. No, your number counts. Yourself you count for this. Still mujje wabantu 3 wabantu 5 well and good. Ya ukijja kuba so neat. Utubera about 50 people. Mujje mwenna, please, let's be there for our brother. Ono muyekera lero Lumbuye encha mulala. Luli oli omuyekera tuba tukuba kino nga tatusuulamu ekirala. Mu lutalo tetwebaka. Kubanga tuba tugenda ku securing freedom ya Headmaster Lumbuye ate batuteekeramu ekirala bagala tufuula busy. Dictator buli kaseera bayagala tufuula busy. Ekyo tokimanyi. All the time dictator tibuhabulu bayagala tufuula busy. Tukimanyi ekyo. So encha mujje mwenna ku saawa 5 AM paka saawa 8 PM okuva emisana tugenda kubeera ku embassy ya Turkey mu kibuga Boston. Address eri 31 St. James Avenue Boston. Zip code eri 02116 gye tugenda obeera. Please and please and please come and be there. Come and be there for Lumbuye. Come and be there for Uganda. Come and be there for activism. Come and be there for NUP. Come and be there for people power. Kitegeera. Tewali kulanga kulala. Akutemyako linda wambazzi. So, mbasiibudde update yonna egwawo nga tugireeta. Teri kwebaka. Tuli mu lutalo. We are at war. Oli ali ne bakandiko kati bali n'akandiko simanya akandiko. Bali mu meeting. Ffe lwaki twebaka. Nga tonneebaka teekayo tweet. Tuli abantu 143. Teekayo tweet nga tonneebaka. Teekayo tweet nga tonneebaka. At least 2 oyo coach powe. Kitegeera. So, Andrew Kasozi, thank you for watching. Sarah Nakato, thank you for watching. Queenie Love Be. Bana mwafuna amanye bulaya. Queenie Love Be, thanks for watching. Joseph Motiaba, thanks for watching. Birungi Winnie, thanks for watching. Rebecca Livingston, thanks for watching. Florence Asaba, thanks for watching. Sewa Good Hamaru, thanks for watching. Maureen Mayanja, thanks for watching. Milewa Chagrin, thanks for watching. Godfrey Chirunda, thanks for watching. Sally, thanks for watching. Mugisa Caroline, thanks for watching. Samali Barbara, thanks for watching. Baraka Chigundu, thanks for watching. Bana mwebale mwenna mwebale nnyo mwebale kubeera ku the updates online page. Kamba sibule mubere bulungi mweraba.